nakwezo waliwo omwana abadde atambula ku poliisi katambi katambula omukazi mistress yamukuba amukubi yenna amumazeewo amwokyeza amusaza amusunye omwana wa myaka oba 14, 15, 16 story NTV yegirina story NTV yegirina amukoze buli kintu kyonna ekyobusiru omala omukola bwotololekawo abaana bo ate abasajja titufaayo nnyo musajja olumu agirana namulaba nga alinga alungudde namugamba wabadde ki namuga nagudde tayagala kutabula maka gammwe tajja kuloopa bw'omala n'omala n'oyongera ku kakeya katono ng'omwami n'omugamba katulabe kino kigobugo awo olyoka otegera akafa mukopi ayinza n'okukubira abooma n'abagamba ono si mwezi mulwadde ne bw'asanga embwa agenda sikaati amala kakasa nti mbwa omanye buli mukozi gwendeeta amwagala abakozi mubawe ekitiibwa ogenda kuwulira ebyaviirako bano kasita omukozi baamusuula kyokka ze alwana alwanye entalo zonna alwadde ennaku ssatu n'osuula afiire eyo tiyafa eno ensi nzibu gw'oyagaliza okufa oyinza omusooka so turnover oluusi ziri overwhelming ng'olina omukazi nga buli kaseera olabawo omukozi mulala manya nti omukazi ono olina geyena mu nnyumba kankiddemu abantu bonna kwe bali ffe twakula ng'amaka agamu gabeeramu abakozi ewaffe twali banaku tetwalina bakozi ate waliwo n'abatali banaku naye nga bakkiriza okwekolera emirimu gyabwe mukazi beeri ewaffe azaala neyeenyiga neyeerabirira n'asenya enku n'asomba amazzi ab'omu kibuga abamu wotegera nino ye kino kyempasiza temubeemu mukazi w'amaanyi kikusaba Maid nga mukyali mu courtship mugenda okutuuka ewaka akaseera ke mwandye yagaddemu waakiri emyezi mukaaga ng'alina omukozi ku mabega muyina luumu bbiri muyina omukozi ne mubulako eddembe ly'ekikulu oba amagezi gabajjidde abantu abamulavula zammwe ne bezigwawo oli teyejjusa talina kyajjukira ekimu ku binyweza relationships memories kiwandiike ne bw'oba ogamba muno naye tokyanjagala nga dda osobola okuwayo senarios nga ttaano n'ogamba bwe twali wali mu ntebe wali ng'onjagala etudde wali ku mmeeza wali onfiirako olumu twebakanga wano ku semindi twali twebaka ku semindi ng'onjagala zino sente z'abano teziriika naye nze nzirya kubira mukama engalo ez'amaanyi omuntu gw'otayinaako memories bw'agamba nti it is o v gw'omwongererako nti er oyogeranga asaaga nti nkukyaye n'agamba onkyaye naye kankubulira amazima nze mbadde mbulwabulu amaanyi kugamba naye kino ekintu kyafa dda so gyebali abakazi bebatonga akusaba Maid nga temwena nake mwekoledde naye ng'ate naye amuleese abeere bubeezi awo mbuwamuwasa abamu nanti babagamba nti abakazi bimuli kimuli kyakutuula awo singa bamanye ennyiriri kubanga Isaya essula ey'40 olunyiriri olw'omunaana bayibuli egamba nti omuddo guyongobera n'ekimuli kiwotoka naye ekigambo kya Katonda kibeerera emirembe gyonna mwe abakyala abalokole temukkiriza bayita bimuli bijja kuwotoka you're not a mere flower you have hands you have a head you check Isaiah chapter 40 verse 8 omuddo oguwotoka ebimuli biyongobera naye ekigambo kya Mukama kinywera omukyala toli kintu kino you're not just something you are somebody
So ogenda olabanga tanova yewunyisa. Olina omukazi mu mwaka gumu abakozi mwenda. Ekibuuzo kiri nti gwe okyali musajja omu, kubanga asobola oba n'abakozi mwenda n'abasajja munaana. Buli mukozi ategedde ekyamagwa agoba. Bw'olaba omukazi waagobye abakozi basatu mu mwaka, noonya kontakiti z'abakozi abo bakubuulire ani omulala asule waka bw'oba toliiwo. Akamulabye nga ze n'enkofiira n'ayingira ekisenge. Wiiki ejja ng'akawa omusaala nga kadduka bw'aba akasasudde, ng'aleeta akatamanyi bigenda mu maaso. So mbadde mbaga nti nze wanga gye nakulira twali bannaku ddala, naye waliyo abalina abakozi. Naye omukozi alera omwana, omwana n'afuuka omukazi, n'asoma n'amalako, n'alera n'omwana woyo gwe, ng'omukozi wa waka. Nze nali simanyi nti abakozi bwe bajja ate bagenda. Muntu afuukira ddala famire memba. Mulya mwenna, munywa mwenna. Engoye omwami bw'aba aguze nga mulina abaana babiri n'oli wakusatu mwana wammwe, ate bw'omugulira ebibi bibi nabyo biba bya ngeri. Abamu mugenda ne mbanga abalimu ku magezi naye nga nago galimu obusiru. N'ogamba n'omukozi kamugulire, n'omugulira ebintu bya namagwatala. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gazze. Kati abaana ne batambula nga beebuulira, omuntu abalaba yeebuulira yekka nti bano ababiri gw'obazaala oli mukozi okusinziira ku kigoye ky'ayambadde. N'olaba embaata, n'olaba empuuta, ebiyenje bya kuno. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gazze. Abakozi b'ewaka mbayise bulungi. Bw'oba ogula engoye naye mugulira alabikeko bulungi. Abamu balimu obusiru nti bwemugulira engoye nungi omwami ajja kulaba figa ye. Gwe lwaki teweekakasa ky'oli? Lwaki teweekakasa ky'oli? Obanga figa y'omukozi ogitya? Oli mukazi ki? Gwasobola n'okubeera ne bbaawo nga temuyinaako lugoye, otya ayambadde? Mbuuliza akuliraanye. Yanguya. Eyo y'enjiri y'omukisiibo. Recover all. Ojja kujja wano osiibe, nkuteekeko amafuta, omukozi omuyise ng'ensolo, ennaku ana mu bbiri zigweko, ogambe Bujjingo talina mafuta nga gwe musiru. Maid n'aba nga tasobola nagendako ku kyaki, kyokka yakontrolinga ebyokulya. Mu pulogulaamu yo Maid muyigirize Katonda. Mu pulogulaamu yo Maid musasule bulungi. Mu pulogulaamu yo Maid mwagale. Twamanya, twamanya Moldekai yayagala nnyo Esther nga bwe twagambye nti awo lwatuuka. Awo lwatuuka Esther n'afuuka kwini nga talina kibiina ekimu kyajjukira Moldekai kye yamukola. Moldekai bwe yafuna ebizibu n'addukira ewa kwini. Abantu abayita mu mikono gyaffe enkyabe bagenda okubeera mu kintu. Okubeera mu kintu not necessarily nti bya bufuzi. Mukozi ayite ewuwo naye ng'ayagala fiizi. N'agenda asoma ensi egenda okwetoloola eti nga ye mukulu w'essomero erya kabi gy'otwala omwana wo. Mbeegayiridde abalina future temukyawa mirimu, temuboola mirimu, temugaana mirimu. Kola gwonna oguliwo naye goolo togivaako. Kola naawe bw'onyumyamu n'omukozi ng'alina kye yeetaaga
kola naye diru mugambe ngenda kuwerera katojja kusomanga ku lwokuna naye ku lwokutaano ku lwomukaago nkolereko tomanya mukama akutegeke the future omukozi ajje wobere maama obere taata omuzeemu amaanyi esubi alisuubira wuwo naye mwabakopi oyoma n'omwana ng'olinga yoma n'omuntu omukulu munyono gwe gweyongeddeko gwokka okombye ku munyonga mungi songe waka omukozi si yavunaanyizibwa okussaamu omunnyo ng'oggyeko obusiru bwo kati osanga omunnyo gunoze mungi nnyo n'olyoka omutabukira n'omugamba kati bino ngenda biwa nti addadi era ojja kufanga obunga kyova laba oli mukozi era ojja kufanga oli mukomba bokisi n'oyomba ne busirika bukazi bwattu era n'omana n'obitwalayo wa ddadi ate n'olaga nti oli musiru sitiiru n'omugamba mune bw'owulira akayiseemu sinze ono omwana simanyi nakyamubaga era nja mumuzaayo ne liirawo kati kyova olaba mmwe baaliirawo mufuna nnyo bajja bammwe kati waliwo abuuza nti ng'omunnyo obunnyo gwokka gwe gumutwala si munnyo gwokka obuliri mukozi yabwala omunnyo mukozi yateeka ogupima engoye ezono ayambala enkya mukozi yazimanyi engatto mukozi yazikuba akaveera omukozi yakatikkula kati wasigaza ki naye ba nemwetaaga okkala ku munye n'obuuza mukazi wo nti oli mbeerera ddy omukazi mukazi atalina nsonyi ng'engoye ozibuuza mukozi amazzi omukozi yamanyi oba onaabaga kisususu oba onaabagookya nankulu ali mu nnyumba asongodde enjala alaba soopu kyetaaga okumanyibwa omukozi nga tannajja ajja kukola ki abakozi be uganda tebalina job description be balera abaana be bayoza engoye be bagolola be bakuba engatto be baza amasuuka amasuuka ge waddugaza omukozi yabaagooza embaata ate abamu mukisusa ne paadizi yazijja mu kapale n'obupale bwonna obujuda omusayi yabwoza nakwana mubiri baziyita recover all kakati abakozi abamu enaku ebakwata akwoleza obupale n'akwoleza ebiteteeyi yayoza engoye zo bw'alaba owa kamera ng'ajjayo engoye zo nga yeekubisa bifaananyi nga tanabada kuzooza asooka mubifaananyi n'alyoka anyumira engoye zo n'akamala kubanga tomanyi kweyoleza nguye ate lwokizudde nti yeekubisize ebifaananyi mu ngoye zo n'onyiiga yandizituuseeko atya ng'oli mukazi wa ddala mukazi owa ddala yeeyoleza engoye ze bugalo butono kubanga abazooza wano nabo tebaliiwo nnyo abo abakozi bakyalako amasuka agendera mu lugoye lwo n'agenda yeragako mubanne wagaana omugulira engoye bw'obanga amugulidde olugoye onoonyayo ekigoye ekisinga obubi n'okimutwalira naye tabeera mu byakyambala oli awo naye nga naye asobola okunyumira engoye